Olwalira basiramu bakunganidde ku kyalo Kitebi okwetaba ku mukolo gw'okusonda ensimbi okuzimba omuzikiti gwa Masjidi Amil e Kitebi. Omusiramu yenna Allah tabaraka wa ta'ala gwe yalese wano okubako kyakwata akiseyo ng'omusingo ewa Allah tabaraka wa ta'ala ng'ajagisa ngayo nenga kigenda kuyambako okuzimba ennyumba ya Allah tabaraka wa ta'ala. Meya wa Makindye Haji Ali Kasiri Nganda mulya nyama ono asinzidde ono n'akubiriza basiraamu obuteetiririra wakati mu kukulakulanya eddiini yaabwe. Obanya abasiraamu mwetya buli kimu kyonna mwetya, naye abasiraamu bali eyo mu makomera kuba butiitiizi, naye abe gye tukoma okutya abe gye tukoma n'okufiirizibwa. So n'olwekyo mutiira bwereere, naffe tulina omugabo mu nsi muno. Mu ngeri emu, abasomesa ab'enjawulo bakubiriza abasiraamu okwetaba mu kuzimba emizikiti nga balaze n'obulungi obuli mu kugizimba. Tugamba nti ekifo kyonna ewali omuzikiti ekyo kyekifo Allah tabaraka wa ta'ala kyasinga okwagala. Yetugamba lwaki Allah gyagala olw'ensonga nti abantu bajja mu muzikiti ogwo ne boogera ku linnya lya Allah tabaraka wa ta'ala, ne bamutendereza, ne basoma Qur'an. Abasiraamu batereereza mu mizikiti egyo erayi zaabwe ne basiiza mu kimujo w'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Tusembyayo ekigambo ekigamba nti emizikiti gyo gyabaawo sookera ddala okugatta abasiraamu. Funayo akadde otuumuze ebirowoozo byo ku Allah byakukoledde, ozze ebirowoozo byo ku Allah byakujje. Wallahi tetulina nnaku yonna etuluma, ebizibu bye tufungamyemu kana luzaala lwabyo butatulumbya ne tukoleddwa. Bo abavubuka bakalatiddwa okweyuna emizikiti gino okwewala emize egikyasa ensangi zino. N'emize egyo gyonna abantu amagulumire gye batuleeteddwe wano kasito n'ebulankanya madalasa, kasito n'ebulankanya musalatul jamaa, kasito n'ebulankanya musalatul jumaa bajja kulimba n'obusente obutalina makulu bali bagagegeere nga bwona batuyinza kukwata eryato n'olisa ku luguudo lwa kolaasi mu kugenda okwefugira kubanga byatondebwa sikutambulira obwo. Oluvannyuma ensimbi esoba mu bukadde 20 zisondeddwa okukwasizaako mu kuzimba omuzikiti guno. Lubega Sadati yabadde okwa Deuta TV Amasukkulumu.